Abatuuze b'oku luguudo lw'e Nakawuka beekokkodde gavumenti olw'obutabakolera luguudo olubabuzizzaako obwekyusizo. Abatuuze bano bagamba nti tebakyalina kintu kye bayinza kutundira ku kkubo olw'enfuufu ennyingi ebaviiriddeko n'obulwadde. Bano bagamba nti gavumenti eringa ng'eyabeerabira wadde nga balinaanye ekibuga ng'era tewali nteekateeka yonna gavumenti gyali etaddewo okulaba ng'ekulaakulanya ekitundu kino. Oluguudo luli kumpi n'ekibuga ekibuga kye ekikulu naye tebatufuddeeko kigambo ky'enfuufu. Bizinesi eziwe ziri nnyingi nnyo mu Kasenge ne Nakawuka Road naye enfuufu abantu tebasobola kuteekayo bintu byabwe birungi olw'enfuufu gye tulina. Enkuba netuyama netufuna ku mazzi naye nga twali basobola batuyama netufuna ku mazzi wano batufukirira ku nfuufu. Bannange abantu gye bali abalina ebimotoka ebirina obuyambi ne batuyamba bannayuganda naffe tufa wanne Kasenge kubanga tuli bubi. Abaana bavuga pikipiki bonna nfuufu ebatta balabi bonna bonna emmotoka zonna zonna ogera okuva mmotoka ng'olinga akasolo ng'ate emmotoka mpya. Nga biyitawo bitukuba enfuufu tulina ebyokulya byaffe ku kkubo nga ffe abakolera ku butale buli kaseera tubeera tulongoosa byakulya byaffe. Tusaba pulezidenti atuyambe tukolere ku luguudo. Buli kaseera atugamba nti agenda tukolera oluguudo takoleranga ku luguudo. Mu bitundu bino abantu tebalina mazzi mayonjo nga balina ekidiba kimu nga n'oluusi bakigabana n'ebisolo. Embeera eno yeeraliikiriza abazadde mu bitundu bino nga n'ebiseera ebisinga babeera balina okuwerekera abaana baabwe okukima amazzi olw'okutya nti bayinza okugwa mu kidiba. Oluzzi lubirudibu tuli ku kidiba kye tusenamu amazzi. Nayikondo yennyini nfu yonna emaze emyaka 7 nga tekolebwako. Kati tusaba gavumenti etuyambe tukolere ku luzzi olwo etukolere ne ku bbowa eyo tugirongoose bulungi. Abatuuze bagamba nti olw'okubeera nti ekitundu kyabwe kirinaanye oluguudo lw'Entebbe Express Highway balowooza nti kitundu kyabwe kyali kyakukulaakulana nga n'enguudo mu kitundu kino zaali zaakukolebwa wabula baali bakyamu. Ssenyonga Beka Mulinde, KTV Amalindirire.